Yes. Onako olwalero. Personally, one of the most beautiful people I love. Oh, wow. Maama Nnaabagereka Sylvia Najinda, the queen of Uganda. It is her birthday. Maama Uganda, amazaalibwa. What number waiyimba ko? Ona naagira ki waiyimba ko banedda? Okuyimba ko batya? Mbani yagala oyimbire maama amazaalibwa. Nsobola ssebo olimbala amazaalibwa teluliko obusolo otusobola. Ekyo ino bakimu nti maama ino obuyinza obuga. Obugamba nti amazaalibwa gange gakkakkanyiziddwa omwana yave ku mpewo. My entire life I love love Nnaabagereka. Njagala nnyo engeri gy'ayogeramu. Nze njagala luzungu. Yes. Ali very articulate bana you people. Oh, kale. Happy birthday. Nabanja. Nchite? Nabanja. Walonga nampi jomuwaga. Nabanja. Nabanja. Edoboze bi. Wedi gat. Na mongo ya gamba. Mbate takanyize dembe ya speaker. Kati takanyize dembe ya Nnaabagereka. Tosa kudda ku birthday ya mama. No gata medoboze. Happy birthday dear mama. Happy birthday dear mama. Happy birthday, dear Queenie. Kama mulungi sana TV teba ako. Ngalwachi teba ako. Mbubili. Nenga tuko wakari zama za wale wangalungi maama Nnaabagereka. Ngaba kuziba telefaina, I believe no Buganda bona. Tuko wakari zama za wale wangalungi. Tetusa gata kombozi ndala mama. Ndazibu adewa maniba na azizanya kaungezi. Nenga lumbu namba mukaga. Ate Zimbabwe ye chinoni. Nenga bobu. Tewalimu. Guwa planning. Orutambula.